abe wange kyemuli kansoke mpulire engalo n'akalulu okakasa nti gyemuli. Amazima gali nti enduulu erimu enjala tebula muddemu enduulu n'engalo. Awo omwana wa sirifu saavisi agenda kwongera amaanyi muteekawo ebintu ebigendawo. Mwana wange owa Ssetuliko. Wanje dadi. Ndabika nnina obuzibu bw'endaba. Buki dadi. Gwe gwe neesika kuba nzijukira mu biseera bya kampeyini wangamba ogenze soma bwa LDU. Ye dadi. Nongamba training gy'olina ogenda kunkuuma nange neewuunye. Amazima gennyini dadi. Kati ngenda kukusaba. Ye dadi. Ensonga ogitegedde. Ye dadi. Saayirira osooka otuuka eruuyi luli ombuulire bennengera bakimyeki bwebanga bwabulabe tongere ku security nti chairman waali ne osi yatuwadde security kola ekyo. Tange nange kambe mukunaanya ng'omulungi akomba ensaka nti siika enziro. Tebere waliwo yamugambye agikombe. Otyo kapite mbwangu omulwa kyakasooli anti awajja waalya ate alindaani omwana watuma mukubire mu ngalo ez'amaanyi. Yadi gye wantumye tubutola kibbo na mmere. Muli butola kibbo na mmere. Era amazima tulina abagenyi. Tulina abagenyi. Waawo dadi. Bwe kiba nga kiri bwe kityo nga tulina abagenyi. Ye dadi wange. Oyagala kuŋŋamba nti bazze wano waffe. Era we basonze dadi. Musooke mukube engalo ez'amaanyi. Amazima gali nti amaka agakyaza abagenyi gaba g'abantu. Era omuntu oyo nnyini maka aba muntu waki? Mwana wange omulungi. Wange dadi. Oba tunuulira bwoti kuliko omusajja emmekete, eŋŋwaŋŋuli, enjasabiggu, embulakalevu ate erya ntama. Dadi kwali buterevu nnyo. Kwali. Bw'abanga kwali nja kusaba omumpeere akangwe akuuteko ku mimwa weewaawo ne ku mannyo. Weewaawo dadi. Neeyanzizza. Mukama mulungi. Ekiseera kyonna Mukama mulungi zembeera ze. Weewaawo mumukubire engalo kubanga omwana ono alabika wa ddiini. Mwoli nnyinimu atabula ŋŋanda. Mmwe ndinteredde entende. Kitange nange nkukakasa tuli malusu na ddookooli. Wanki. Ekyaddala tuli butoola. Kitange kkiriza nkutegeeza watali kulwa. Kubanga n'obuziba emmese buzeeyo emiti. Kitange nkutegeeze nti yeffe obwedda abalindwa. Bazzukulu ba Nsamba. Yemmwe abakutte obudde. Okamala obukamazi. Eky'obudde Mukama Katonda yakitegumuliranga kirabo. Kifo obudde tubukwata ne babwakweyongera ne busigalawo. Nkubegesa agatawulira vvumbe gaba matu. Weewaawo wennyini. Kitange njagala nkutegeeze nti okujja